ya Ukraine ne wala sako nokugero kenda ko mu Europe ne mburaya bokula biche biri yebigenda masu kanzi je katuntu bawo. Mbanjulire BB Velvet kile kirungo kya mugaso nnyo eligwali n'obutibu buno okwenyamira n'okwenyika kakanya obusungu obwettumbiizi omuntu kanyu n'okugoba ebirowoozo kikomyawo ekkanyu ly'amaka ku ntikko. BB Velvet ayambe ekirwadde kya kinyeenya mutwe awamu n'ebinywa ebirwadde oba ebinafuye nkakasanga BB Velvet omwetaaga n'olwekyo mufune okuva ku Freedom City edduuka namba FA28 ku maliro ogusooka ku maduuka agatunudde ku luguudo lwe TV. Tukule ku namba ya simu noti musambu noti emu tanu noti noti biri mukaga satu BB Velvet asa kujuna nte nawe obulamu obweyagata obufunira mu kunywa ebintu eby'omulembe atenga bya butonde ewano ku Sophie's Jewels tulina juice ow'omulembe bulijjo gwonoonya tukolera juice mu bika byonna omuli ow'ebibala ng'emiyembe beetroot ekikajjo emicyungwa obutunda ennaanaasi juice w'ovakedo smoothie detox green juice watermelon juice w'amapeera estafeeri n'ebika ebirala bingi tukola ne ku mikolo gyonna okugeza birthday parties dwa okwanjula okukyala nika pate z'ebitongole embaga n'emikolo emirala gyonna ffe ku Sophie's Jewels emiwendo gyaffe gya kuteesa nga nammwe abatanywa sukaali tubateereddewo enteekateeka ey'enjawulo tusangibwa kamwokya okulinaana dipo ya Coca-Cola okwogerako ne Sophie's Jewels kuba ku ssimu 0753 573 83 83 83 ku WhatsApp Sophie's Jewels obulamu obweyagaza obulabira ku ndabikayo. Mama wanje chokumpereze sente yanje umanye hari kuno mwana bayizo gatumba sendi umanye sendi anza nyiruburunda kuri rugambo akibera barubade kijangu uko muraba mutabuzi yatabura zubayiri family yona ni tankarana ndi nakugenda kumuraba kumato kumato manye kumuraba ngako kati njagara ngenda yo mutime kati banzo mpereza kasente kanje ngende ku sharing horo sambia mutime Abu Zamzam Hijan Umura Services Baita Bowena Ayagalu kukula Hijan Umura Kukule Nteka Teke Nungamu Osobolo kukule Mikoloja Hijan Umura Mungere Singo Kube Nyangu Ere Nungje Umewende Jisoboka Budomo Baina Visa Ya Umura Una Ujaga Lide Ayagalu Kutandika Mwaka Mwafebi Tukufu Emeka Ni Madina Obaku Sibira Umwezigo Nobu Ramadan Kunteka teka Zamzam Hijan Umura Services Balina Umanyevu Obusobo Mnyaka Abide Mkutwala Abantu Mwijan Umura Mama Sheha Abakugumu Mwereza Abasawo Neba Kula Kusonga Zabachala Ebisuro Bia Zamzam Eri Abakinira Allah Bili Kumpi Na Haram Bili Emaka Ne Madina Nganaba Na Mazibabu Na Saudi Arabia Baku Sese Ntambule Ya Train Zamzam Hijan Umura Services Basa Angibu Kuchizimbe Cha King Fahad Plaza Kumari Robo Awasi Esimo Zero Musambu Musambu Bili Nkaga Mwemo Musambu Munana Asato Uwe Zero Musambu Zero Bili Nkaga Mwemo Musambu Munana Asato Nesiro Musambu Zero Nya Nkaga Mutano Kumina Musambu Chinana Mwemo Zamzam Hija And Umura Services Okuwele Zawa Giba Allah Chechitibwa Chafe I love this station. I love Voice of Africa. Number one. Voice of Africa. The Voice of Africa. Maximum power. Radio Eno. Elunga mizibu ekitongole ekyebyempuliziganya ekya Uganda Communications Commission. Ng'osobola okubafunira ku ssimu etali ya kusasulira. Noti musanvu noti noti. Biri biri biri. Musanvu musanvu musanvu. Nyo empeereza ya banking ekyasinze okuba ey'omutindo. Ng'oggulawo akawunti yo ne KCB Bank Uganda. Kyalira UG.KCBBankGroup.com. Oggulewo akawunti ya salary, cab oba savings ku mutimbagano. Okumanya ebisingawo weereza WhatsApp ku 0757 37 83 03 oba weereza email ku contact center UG@UG.KCBBankGroup.com. KCB Bank for people for better. KCB Bank erungamizibwa banki enkulu ya Uganda eranga sente z'abakasitoma okutuukira ddala ku miliyoni 10 zikumibwa ekitongole ekya Deposit Protection Fund of Uganda. Ffe bakigere Afrika nabasangibwa ku Arua paka ku nyumba kubwa ku FN na
namba eduka erich kumi kumi nela tuwalete de makalutu kubunafu wabu tonde atenga liza amuli bidu atenga liongeza spam account kumuwa basaji abatasubula kufunisa bachala ba molu buto makalutu atene tuwalete na edulu kana janja baani ya zibzimba munabani infatiri temu bachala batazala temuzalo muto guluma no kusamu chifunga tosabulu unji ne asima dulukana makalutu amanyi wabu tonde edagali no alietaze tulikuwa luwa paka ichizimbe nyumba kubwa umwalio FN namba eduka erich kumi kumi neo itida kugeti ya ingize motoka na otu kubile simu ili 0702 ana chinana munana kumina muenda ne 0702 ana chinana munana kumina muenda noge na nonyo nyeleza kugugo ja kutegera emigaso ja makalutu kikuru nyo elacha abuvunamiziwa bulimaka okubaga mwema jane gama pera aga bibi gwavati nga atemu gakozesa kubanga kata angire ndo desiwera ko mwantu abakuru n'abana abato bibi gwavati atangira okufuna kansa ajobu twa mumubiri okumumubiri nga mtu atenga mlamunyo ajama savu amabi mumubiri atizo okukwatibwa kwatibwa ebisenyika ayamba abachala abalumwa enseke ayamba abami ngomusulo gujawe gwesiba akuma olususunga lulu amajani ga bibi gwavati gafunye ku Prof Bio Research oba ku Freedom City eduka namba FA 28 kumwaliro ogusooka eduka litunudde mu lugudo olugenda Entebbe esimu 0730 19 32 39. Time for the healing of the wounds has come. A government of the people, by the people, and for the people has not perished from the earth. This is your victory. But today, if you speak to people on the square, they are worried a little bit. Munafe tu chagenda masa uliriza dakika kumi nemu ezitambude kusawa etano zino zenyini zetulimu mubude bunobwe nyini mwebali nyo banafa abaliko mwebali dokumenti mutaddeko muuliriza ebintu nga bigendanga auliriza munafe amunafe bitambula agadi nga tuolekeddeko egwanga libaita Somalia. Somalia eno Somalia waliwe bitata waliwe mbere tatambula bulungi ku lukalo Afrika eze no kwagala ko sina chine eze no kuvama olutalo wakati egwanga lya Somalia Misiri negwanga eritibwa era erit negwanga eritibwa era Ethiopia manga bulucho obutakanya buno bugenda bweyongera uliriza nokusiko mu wakati wensi zino bulucha ugenda kweyongera wakati wensi zino jukira ensi zino okuli egwanga uliriza erya Misiri negwanga lya Somalia Somalia ne Misiri bato omukago era omukulembeze gwanga libaita Somalia yagenda mugwanga lya Misiri nateka n'emikono ku kiwandiiko nga batekawo enkolagana ya namadala wakati wegwanga libaita Misiri egamba ndi akwatako nanga abankutteko obasu kutabala nga nange siri kutabala ali kutabala nange ni mutabala endagaano eno bagitaka emikono kakati ate ne bajja bayingizamu n'ensenda bagiyita Eritrea niyo kenye bajingiza mukago guno mulimu Egypt ye Misiri mulimu Somalia mulimu ne Eritrea zonna kati amaanyi n'obwanga zibutunuliza gwanga la Ethiopia wewali okutoka okwenzo genda maso awuliriza amunafe okwongera okuvaamu ajukira mu nsi ezo Ethiopia eri landlocked egwanga la Ethiopia liri landlocked country nayo lirwana lifuna amaanyi weligenda okutuukira ku ki naddala libe n'enkizo etuuka ku liyanja likiri maanyi gye buvudde katono obutakanya buno bujja butambula okuva mwaka oguwedde nga bwava ku gutundundu gwe bayita Somaliland ogutundu guno gwe bayita Somaliland Somaliland ekitundu kya gwanga lya Somalia kigenda ne kikoona ku liyanja liri erya Red Sea ne kikoonako ku Mediterranean kakati gavumenti ya Ethiopia ekulemberwa Abi Ahmed yajja netuukira abo buyinza mu kitundu kya Somaliland ne bagamba nti abange nti mbadde tuteesa ogutundutundu ogumu ogutuliraanye mugutupangise tutekewo tutemo omwalo
gutuyambe nga okuyisa ke byamaguzi byaffe obingiza mugwanga lya Somalia nga tubisa mutakali amwe mu kitundu kyamwe obanga tubingiza mugwanga lya Ethiopia nga tubingiza mu kitundu kyamwe omukulembeze wa Somalia ndi naga mashina mutawana gonna nimakole ndagano ya miaka awuliza 49 nga Ethiopia egenda kubekozesa omwalo guno bekitundu kino ekyettaka nga kyagwanga lya Somaliland ne Ethiopia ekikozesa ng'omwalo gwegenda okuteekako n'amagye okwongera okutambuza obulungi ebyamaguzi okubiyingiza eri munda mu ggwanga lye bayita Ethiopia. Somalia bwe yawulira ekigambo kino n'ezikwamu ne zaaka n'ekiwakanya n'egamba yo tesobola kukkiriza kubanga Somaliland ekintu ekyo kikoze mu ngeri etali nnambulukufu bulungi mu ngeri ey'amakweka nsaamu ate nga naye kimanyi ndi ekitundu ekyo oba Somaliland gutundu gwa ggwanga munnaffe lya Ethiopia. Ensonga zino gutundu gw'eggwanga lye bayita Somalia ensonga zino zaatambula ne zigendako ne mukago guyitibwa IGAD naye ne ziba nga tezaavaamu bulungi naye ng'ekizibu ekyava buli wonna we bazitwala omusango bagusingisa Ethiopia nga bagamba nti Ethiopia yayi nsobi gye yakola ogenda maaso okwongera okukola ebyo byonna amunnaffe byakolebwa ku buli kimu kyonna nga bwe kyatambula kakati bagamba nti okwegatta kw'ensi zino kusinziira kuba kumwe bagenda nga bonyonyola bagamba nti kigenda kwongera okuteeka obukyayi bw'amaanyi ku ggwanga lino eriyitibwa Ethiopia wakati mu butakkaanyi bw'amaanyi obuliwo ajukira ndi Ethiopia erituya kyali kitundu kya ggwanga lya Ethiopia era erituya yakutoka ku ggwanga lya Ethiopia balina mu butakkaanya bwabwe obumaze ebbanga eriwerako nga butambula. Misiri erina obutakkaanya bwayo ne Ethiopia buva ku ddaamu Ethiopia gyezimba ku mugga River Nile. Misiri egamba ndi amazzi agagenda e Misiri aganda River Nile gayinza okukendeera olwa ddaamu eno. Ethiopia egamba no amazzi gano tegajja kendeera kakati omukulembeze ggwanga erya Misiri bamuyita Jeno Abdu Fattah El-Sisi yagasa amawaga gana asatu yeeriri enga erya Misiri nagatako Eritrea ne Somalia babe n'eddoboozi limu erigendereddwamu okwongera okulaba nga bongera okunyigiriza ensi eno wakati mu nsonga zonna nga bwe zitambula wadde nga mu butongole tebannaba kuvaayo nnyo ne tajeti yaabwe kigendwa kyabwe kyakwongera kulaba nga bongera okunyigiriza ensi ezo awuliriza munnaffe nga bwe zigenda nga ziri mu biseera ebyo nga bitambula agali gye buvudde katono gavumenti eggwanga lye bayita Turkey yayingira mu butakkaanya buno era omukulembeze wa Turkey Recep Tayyip Erdogan n'ogeraganyamu n'abakulu bano n'atuuka n'okubayita ne bagenda Istanbul mu Turkey ne basinkana mu kibuga kye bayita Ankara ne bateesiganya. Jukira ndi Turkey y'emu ku nsi ezikolagana ne Somalia era nga Turkey eri mu kuzimba enkambi y'amagye mu kutaka ly'eggwanga lya Somalia kakati wakati mu byonna bwe baatuula ne bakkiriziganya bagenda kuddamu batuule omulundi oguddako bateesiganye Ethiopia nerabika ng'etandisa okugenda nga Somalia nerabika ng'etandisa okugenda nga yesika olw'enkolagana gyeyina eyannamaddala wakati waayo n'eggwanga awuliriza munnaffe lya Ethiopia era nga gye buvuddeku katono gavumenti eggwanga lya Ethiopia yavaayo neyeekubira enduulu negamba ndi waliwo ebyokulwanyisa ebisombezebwa nga bijjibwa e Misiri nga bireetebwa mu Somalia era ndi ennyonyi zaakagenda nnya ennene zirugogome eza kago ku kisaawe ky'ennyonyi ekya Mogadishu International Airport naye nga zonna zitutte ebyakulwanyisa ebyamaanyi nga kiteeberezebwa ndi waliwo enteekateeka ekolebwa nga Ethiopia ne Somalia bandingira mu lutalo. Omukulembeze wa Somalia avaayo n'asambaza amawulire ago n'agamba ndi okujjako b'enkolagana yaabwe ne Misiri Misiri etendeka abajaasi ba Somalia nga batendekera ku ttaka ly'eggwanga erya Somalia era nti oluusi ennyonyi ezo ziba zireese ebintu ebikozesebwa wakati mu kutendeka amagye gano awuliriza mu kitundu ekyo Ethiopia ekintu yo kennyini kyawakanyiza ddala n'egamba ndi ekyo si kituufu munnaffe n'akamu. Era omukutu gw'amawulire ogwa Bungereza ogwa BBC gye buvudde kano gwalambika bulungi enteekateeka ne mission ez'abakulu bano ku buli kimu kyonna munnaffe nga bwe kino genda maaso okwongera okutandika era nga kinajjukira bulungi gye buvudde katono bw'ati omukulembeze ggwanga lya Ethiopia Prime Minister Muita Abiy Ahmed baateeka emikono ku ndagaano wakati wabwe n'eggwanga lya Eritrea ey'okwongera okukozesa emirembe n'okukolagana okwannamaddala ogenda maaso oluvannyuma lw'enjawukana ezaamaze ebbanga munnaffe nga zigenda maaso ngeri okubumbujja.
era wakati mu buli kimu kyonna embeera ne tunuulidwa nnyo ng'eyinza okwongera okuvaako obusubwa ennyini obwannamaddala sinakini n'okwongera okutabula ogutuntunda oguli awo wakati mu ngeri y'obunkenke buno obutandisa okugenda nga buulwa n'okulabibwa wakati w'ensi zino zonna esatu ku ggwanga eriyitibwa Eritrea eriyitibwa Ethiopia mu ngeri bagenda awuliriza nga bakuttemu ensonga zino n'okwongera okutambuza ensonga zonna munnaffe nga bwe ziri nga zigenda maaso nga zitambula wakati mu buli kimu kyonna nga bwe kigenda nga kitambula bwe butakkaanya wakati w'eggwanga lya Ukraine n'eggwanga lye bayita Burkina Faso nabwo ku lukalu lwa Afrika buli nyenkandago era nga buno awuliriza bwavaako ne ambasada w'ensi eyo wa Ukraine ogobwa mu ggwanga erya Burkina Faso olw'obutakkaanya bwennyini awuliriza munnaffe bwabalukawo ajjukira ndi Burkina Faso gavumenti y'eggwanga lye bayita Ukraine yavaayo negama nti mukurukalo Afrika mulimu ensi ezimu eziwagira ebikola by'obutujju nga bagamba nti Russia waliwo abalwanyi abava mu bitu mu nsi ezo ne bagenda Russia okuyambako n'okulwana okutugomya amagye ga gavumenti ggwanga lya Ukraine awuliza mu kitundu ekyo ensi zino ziwakanya bino byonna omuli Mali omuli Burkina Faso omuli Niger ziwakanya ebyogerebwa gavumenti ggwanga lya Ukraine wakati mu byonna ndizuwagiro obusambatuko n'obuyekera oba n'obutujju obugenda maaso mu nsi prime minister ggwanga lya Burkina Faso aliko olunaku olwaliro prime minister bamuyita Apolinari Cherem Datambera ye prime minister akulembera eggwanga lino eritibwa Burkina Faso yavuddeyo nagamba nti wakati mu buli kimu bakizudde nti enteekateeka z'eggwanga lye bayita Ukraine zigendereddwamu okulaba nga ddala zivaako obusambatuko bw'okugenda maaso okulwanyisa eggwanga eriyitibwa Russia era nga bagamba nti ezimu ku ntalo ezibubadde zibumbujjira n'abubinja baba mukwata mmundu gamba nga akaaliko mu ggwanga lya Mali gye buvuddeko katono wamu n'obwo buli mu ggwanga lyabwe erya Burkina Faso Ukraine erina kyebumanyi era ebuteekamu nayo sente ogezaako okulaba nga ddala batondawo enkola y'obutujju okulaba nga ddala balumba Russia wa Afrika gyegenza nga enyweza n'okwongera okukwata wakati mu nsonga zonna ajjukira nti amawanga nga gavumenti ggwanga lye bayita Bufalansa ne gavumenti ggwanga lya Amerika balumiriza eggwanga lya Russia nga bagamba nti Russia yawagira n'okuyambako bakulembeze babannamagye bano okwamba gavumenti z'abantu ezaali mu bukulembeze mu nsi ezo omuli Niger Burkina Faso wamu n'eggwanga lya Mali ne wamba obukulembeze obwaliko Russia wadde yawakanya ebintu bino byonna n'egamba te n'ekimu kyonna kyemanyi ku nsonga ezo ajjukira mu nsi ezo ne bagamba nti mulimu n'akabinja kawagina mujjukira waliwo akabinja kaali kamutawana mu nnyonga mukama kota nafa ke bayitanga Wagina Group yali adumira akabinja kano bwe yafa ekigambo Wagina ne bakiggyawo Wagina ne baddira abavubuka abaali mu Wagina ne babayingisa amagye ga ggwanga lya Russia era nga ne bajjawo kye bayita nti Wagina Group nga bamaze okujjawo yali omukulembeze waakyo era avudde ku mulamwa ne bamugjawo n'ekibinja kye nti Wagina nakyo ne kinafuyiza ddala naye nga abavubuka bo bwe bali abalwana naye nga babasindika mu magye munda aga gavumenti mwe bali munda era nga mubakyakola bulungi nnyo ku ttaka mu ggwanga lya Ukraine mu lutalo oluyo nga lugenda awuliriza munnaffe nga lubumbujja kankati wakati mu byonna awuliriza nga bwe biri ng'ebigenda mu maaso awuliriza nga bitambula kakati kino kivuddeko obuzu bw'amaanyi mu nsi zino n'okusuka omugo kw'amaanyi ku buli kimu kyonna ne Russia esambaze amawulire gano agongedde okulambika ndi ddala eri mabega wogeza kukuwagira ensi zino ogenda maaso ongera okwamba obukulembeze mu bifo eby'enjawulo na buli kimu kyonna awuliriza munnaffe nga bwe kigenda nga kitambula wadde bwebityo waliwo akatubagira akalala ensi tetebenkedde bulungi waliwo akatubagira kala kagenda maaso era olunaku olwaleero akatubagiro kano kali wakati wa China ne Taiwan China ne Taiwan w'amaanyi bagenda maaso gera okuwuliziganya ne gavumenti ggwanga lya Amerika mu kwegezaamu okw'amaanyi okugenda maaso wakati w'eggwanga waliwo okwegezaamu China kwe yakoze kw'amaanyi nnyo era pulezidenti wa Taiwan bamuyita Lai Ching T kyakoze ayise kyayise National Security Meeting okulaba ng'ekyo bagenda okwenganga
okwegeza mukwama jo kwa manyu kegwanga libaita China mu kitundu echo nagati tusobola kubanti tuchileka bolesi mungeri bwetu ngabe kugenda masa uliriza okwongera okutambula baino okwongera kwetegereza balabe chichechi dako era minister wa Taiwan wensongeze bwa vumiride nnyo okwegeza mukwama jega China mu kitundu echo nagamba kuno kusomoza kwenyini okuwedde emirimu kuno kusomoza kwenyini okuwedde emirimu bigenda maso ngenda kugenda kumbulanga katunu ngumoto ngero kulaba ekigenda maso mu kitundu echo ninga sinaba kugenda kumbulanga munafa uliriza